bagamba nti olukiiko luno lujjidde mu kaseera katuufu kubanga Uganda ebadde mu kulwanagana nga waliyo abantu abalinga bateeka Uganda mu blacklist mwagowa ne bagamba tugijjeemu World Bank negamba tetugenda kolagana namwe kubawa funds mu project zimu so wetukyaza enkiiko zino ng'olwawedde olwa baspeakers aba Commonwealth na luno olwa NAM Nana-Light movement lulaga nti Uganda ekyali na ensa era nti ekyasobola okukozesa olukiiko olwo n'olwa G77 ne China wamu okwongera okuteekateeka ensi yaffe mu kuvuganya n'ensi endala. Olukiiko luno bulungi tiluleeta esente mu ekonomi y'ensi. Hoteli zaffe zonna wano zijjudde. Tuyinza okuleetamu obuzibu obutono abakola mmere ya leero ffe ng'abamu ne tutasobola kuba nayo naye by and large olukiiko lutereeza ne kuteeka ensi yaffe ku level we tulowooza nti olina okuba. Ate Uganda yashuumiza obwa chairperson bw'olukiiko luno ku myaka ebiri. Tusobola okukozesa obwa chair buno oba obwa ssentebe okwogera eddoboozi eri abamemba bano ne twalayininga ne bamemba abalala abatonotono okusobola okwogera eddoboozi erimu. Olukuŋŋaana luno lujja kwongeramu mu bintu bya tourism ggwanga lyaffe era bulese ne infrastructure okutereera kwaki twogera ku World Convention Center bulijjo tugiraba Rwanda etwala buli nkuŋŋaana kubanga tetubadde na facility esobola kukola ekyo naye kakati twogera ti despite tosobola okuba n'ebintu ebyenjawulo ku mwami Sudiru naye tumwebaza kubanga yasobodde okuteeka ssente z'omuwi w'omusolo n'abamuwi wa musolo tubeebaza kubanga ssente zaali contributed n'omuwi wa musolo okukola ekintu ekiwanisa ensi yaffe kweyolebo. Era njagala kusaba gavumenti nti badeligeti bano baleme koma mu Kampala na mu Nnyonyo na Ntebe. Uganda ery'endowa n'ebintu bingi Katonda byatuwa. Ogenda mu Eastern Lusozi Mountain konna ebirala Sipi Falls bintu bingi ebiri eyo. Ogenda mu Mambuka, ogenda mu Western Uganda, ojja wano mu Central basobole n'okulaba nti tulina n'ebintu ebyenjawulo coffee marketing boards ez'enjawulo Greece Cooperative Union Banyakole Bweteranya the Masaka Grower n'ebirala ebisobola marketing ensi. Olukiiko luno we luggwa abantu bano abamu of course Queen Elizabeth olukiiko luno we luggwa abantu abamu basobola okwongera okudda wano ku lwabwe naye tulowooza nti lwo kikulu nnyo